kisera kino tukomyeo bagizizzaako tubase kadalejukira Ssegirinya njogeranga mubaka wa parliament owakawempe ya mambuka kyekisera tubasesemye wini ya Robert Kyagulanyi senta mukugee tubase buli aliye yoyita muno madam Rudo kulaba ku Mr. Update mubaka wa parliament wa kinu kya Kawempe North nkomyewo ate mulo ate nga ndi mukambwe nnyo kyekisera wini mugiseseme kyekise ebibete byala twabagamba we tuddira wonna tugenda claiminga victory ya Robert Kyagulanyi senta mu we tuddira wonna Sheyali inga itamuno mwagambe the return of Mr. Apure, the return of the Ugandan internet. Tuetaga wini ya Robert Kyagulanyi senta moje tuetaga. Eno mwabie njofu mugana angeni mwagana mujiteke mukavera keru. Temugera kumarako. Mkomi yao Mr. Apure, atendi mukambo nyomba gambie. Ngenzo kudanga ndi mwaka wa parliament waka wempe North Constituency. E ya wangu deno bururu, emitwale tanu, nganzidi ya ino bururu, kuminga musingo ibanai. Kino sikira bangana ko nolwecho twetaga wini ya Robert Kyagulanyi sentamu mwabadde mumanyi mujaguma zambiro tukomyewo ate mulo mbabulira mazima fewe tudira we tulwanira wini ya Robert Kyagulanyi sentamu nolwecho Kyagulanyi Robert sentamu biara fomu zona tuzina bulungi nyo nti Robert Kyagulanyi sentamu ya wangula akalulu nolwecho mubabulire mubagambe tuwe tukomyewo we tutandikira eyabalula esiri de Eno mwaba njofu, njofu toina wajikweka, gobe njofu ya kaloji teka mkavera kerwe jamu. Nolwecho, tetugenda kukiriza, tetugenda kuzikiza, abandumbage Mr. Update ya dekati nkomi yewo, nga sebo ndikone mijoro vero jombaka wa parliament wa Kawempe ya mambuka. Nebachila bache etagisa Mr. Update neme kula ila. Nga teba narangila Robert Kyagulanyi sentamu, Mr. Update nja chikula. Nebachitu ukawo nebanga antibuli, emu pia ya wangu detetula ila. Nga tebanna bakugamba nti Robert Kyagulanyi sentamu ye yawangula akaluko ba president awo nawo tugenda kutuukawo activities nyingi nnyo ze tugenda okukola okulaba nga tujjayo victory yaffe naye nga bannayuganda bannakawempe north bampadde akalulu bannange bananga abantu bampadde obululu ato bankutteko obululu emitwalo esatu nenji waba candidate benali nvuganya nabo nenga mannange obusiraamu bugamba okuddiza nange obululu emitwalo esatu Kambubawe mubugabane walai ransikade nchali na bunji. Nabagamba Ssegirinya mukaluza ngendo kubera nambe mungi iranze biri, iranganze satu, iranganze nya, iranganze tanu, nze mukaga, nze musambu, nze munana, nze muenda, nze kumi. Banange, bata nikide mkumi, nemu kumi na biri, kumi na satu, nakubia abasajja akalulu bantu bali kundiri, bali kubitanda. Abantu bali kubitanda era kati kano kemula bamvuge motoka nziruka wale munafa mugo twali tuvuganya naye bangambye Ssegirinya okumusanga n'obutamusanga era kati nziruka misinde ndabenga kale emberawo bange bali musomera waliwo esala gye bayita kusasirwa kwa balwadde bange Ssegirinya jangu wale mugara afuge tuli mukusomera esala gye bayita kusasirwa kwa balwadde ojobewo nga witine bade sijibanye esala mwana nkubide simu ya jingambye nolwecho nga mwengenda kusale ya kusasirwa kwa balwadde ate nga mwengenda mbagamba Robert Kyagulanyi sentamu ye president elect of the Republic of Uganda Robert Kyagulanyi sentamu ye yawangudde akalulu akoba president akegwanga libaita Uganda come rain or sunshine Robert gwetumanyinga president wa fowegwanga Uganda kino mbabulira mazima bana Uganda mwatadde mwamanyi gamwe ne mulonda Robert Kyagulanyi sentamu akaluke ne bakanyaga ate bamazo kukanyaga ne bamuteka ku ausaresti teyeta yatatambula tetugenda kukereza Mr. Update bane message okutwala emmere wa mukama wange Robert Kyagulanyi sentamu tugenda gule emmere tujitwale ku American Embassy tujisabe etwale emmere wa president waffe Robert Kyagulanyi sentamu Echo mbabulira mazima Mr. Update tugenda twale mmere ku American Embassy nze nabalonzi banga beka wempe north tugenda kuwate mmere tujitwale ku American Embassy batumala jitwalira emmere tujisabe ejitutwalire Robert Kyagulanyi senta mukubanga president enjale egenda mutira mu nyumba taina mmere ya kulya abasajja bali ku mulyango gwe bagusazeeko teyeta ya taina wadda Olusuku lona ruyani badate mamu omutoke abasirikale abali mu kikomera kye amatoke gonna bagalidda agalimu saba basajja abo bajozi bajja n'obutamu bajja n'amasigiri
badi de mele yonano batichagula nyi senta mwe yomuru sukuruwe uli mchikomerache yonaba jiri de babi jobo ya genza yate mea katoke seba matoke baga gabana nada diri afande komakechi nori afande gundi ono nori afande odongo nori afande gundi seba baga banada noru sukuruwe amatoke gondaba aga gabana da norecho Mr. Update engeri jeniti ni mubaka wa parliament owaka wempe north constituency eyalondeddwa with 98% ngenda kulemera mbaka banange tugende ku American embassy tutwaleyo embere American embassy ebenge sobolo kuberanga etusa ku mukama waffe Robert Kyagulanyi Center mu emmere sharinga ita muno njagala message ene gende viral olo tutandise Ssegirinya olwatandise olaba mbadde nwana na mweruli ngandi rodi kansala ne ngandi member wa parliament atemwe abasirikala ade babera ku parliament namwe muluguddemu mbadde nzija ku parliament yegwanga Uganda ne muntu ale misinde ne mungoba kutojikwata ko muntu ale misinde olwalero Ssegirinya sigenda kubanga nkoma ku mulyango olwalero ngenda kubanga ndi member wa parliament nga nyingi rada na muri mu lukiko rwanga olukolo kati njagala nzijawo kwa mwade mwante kamu blacklisti Ssegirinya wajawano baku watamu kuate Ssegirinya taina kujawano kupali ya menti amanji gaba ntugandese kati ngenda kujawo nga nyamba dorugato luange rumusonso nga nyamba dorugato luange kumurumusonso nzijawo kupali ya menti ya suti ya lagirwa kati mwabasiri kala bali kupali ya menti mbabuze kati imbuchi abasiri kale abali ku parliament mubadde muntu ala kagudde yo bulirwenzi jawo ne mungo baganya ne muntu ala kagudde yo ne munfubutula ne muntu ala nga kagudde yo amanyi ga bantu gande esawo Ssegirinya nganzi rusemisinde ku parliament sabonga ne bwengena ku parliament sabonga mbuza ekuba elintu ala ku state labonita lyeri wanga banku atajeke mbunze Ssegirinya sina kubera nga nkola chi mbwa wombulira wo sebo kati na wangu de kati nzija wo mubadde muntu ala kagudde yo kale mudde mungobe chechisera programu zange zonna zemba njagala okukola nzikole ekisokera ddala njagala okubera nga nwanira diaspora community mwine bizubi bingi nnyo Ssegirinya ngenda kubalwanirira ekyokubiri kyenjagala okubategeeza abaana baffe bali mu nsi z'Abuwalabu mugenda kulya nga bwe mukomba olw'ensonga mwetaaga salary increment njagala buli mwana ali mu nsi z'Abuwalabu ng'afuna miliyoni nyanya ndi bukambwe Ssegirinya mbetaga ku milioni nyanya buli mwana ali mu nsi z'Abuwalabu milioni nyanya zembetaza kubanga mubonyebonye ne mukolere mitwale ensanvu ne bazibako sente mbabulira mazima babadde babake mitwale anana ku mitwale ensanvu zembadde mufuna Mr. Update kano kenkomyewo netaga salary increment eyabaana abali mu nsi z'Abuwalabu nolwekyo programu zange kyekiseera zitambule kubanga mbadde mukabe banga nga muga tugenda kola tutya banange tuwetaga obuyambi Mr. Update imirira naffe mumaze Ssegirinya kasana yingide ne banne nakubya abasajja akalulu ne Kyagulanyi yakubye mwami Museveni akalulu banange empangula gye nawanguddemu ne mukama wange Robert Kyagulanyi Center mugi yawanguddemu buli polling station najiwangudde Robert Kyagulanyi Center mu district esinga obungi yaziwangudde ne mbabulira mazima Abasajja bano beekaza bannange. Ku mpangula Robert Kyagulanyi Center mugi yawanguddemu. Can you imagine nti basobola okudikira yalinga namba 3? Mwami Museveni yadde namba 3 ne Katumba yasinze mwami Museveni. Mwaka akalulu. Robert Kyagulanyi Center mugi yawangudde. Katumba awonaddawo. Mwami Museveni awonaddawo. So mwami Museveni ne yeerangirira. Kyofana njagala kuleta private members bill ku floor ya parliament. President abenga tayina buyinza kulonda chairman wa kachiko kali ya kulonda eyegera kubera private members bill ku floor ya parliament kubanga president lwaona chairman wa kachiko kwa byokulonda indirectly abamazo mu compromising njo ina kulangirira nze that's why ngena kuleta private members bill ku floor ya parliament banange ngenda kubera muzibu nyo Ssegirinya kano kenkomye wonga atendi mubaka mugenda kumpulira nolwekyo mbabuli amazima tebinnagwa mwatutte akaluka ona lebo Robert Kyagulanyi Center mu kumukono kumudumu gwe mundu mugenda kukasesema nenga sofa activity eriwo yalunaku lwancha activity eriwo yalunaku lwancha eyokulabanga tutwala emmere ku American embassy
Tutwala mmere ku American Embassy, American Embassy etuyambe etwalire Robert Kyagulanyi Center mu emmere. Mr. Update, eyo idea nzengirese. Mumbulire, is it a brilliant idea? If it is a brilliant idea, nga tugenda nayo maso. Mr. Update, eyo idea jendese, ngenda kulemera Mp Kawempe, owe Lyenvu, owe Kikajjo, owa Lumonde, owe Nanasi, owa Muwogo, tubitwale ku American Embassy. American Embassy tujisabe ekwate tulaka zaayo zitikeke mmere eyo zijitwale emagere President waffe aleme kufiira njala mu nyumba. Is it a brilliant idea? If it is a brilliant idea, nga munga Mr. Update, proceed. Njagala kulaba kigambo proceed, proceed, proceed. Bwentyo bwemba dendo wozeza okulaba nga President waffe asobola okubeera nga afuna emmere. Naye mu kiseera kino President waffe enjala egenda kumuttira mu nyumba. Mbabuulira mazima, President enjala egenda kumuttira mu nyumba. Oba okiraba? President enjala egenda kumuttira mu nyumba kubanga American Embassy enjesiga tetuyinza jiwa mmere ate neteekamu butwa. American Embassy enjesiga eyo njesiga mukiraba mutya? If it is a good idea, nga munga Mr. Update echo kikola kubanga President enjala egenda kumuttira mu nyumba. Tebamukiriza fuluma, tebamukiriza kwetaaya. Nolwekyo Mr. Update ntandikidde mu gear. Ate kati jukira nyina amaanyi g'abantu, ndi member wa parliament wa Kawempe North. Ndi member wa parliament wa Kawempe North. Nolwekyo mungambye Mr. Update kikola. Mumbulire kubanze ntambulira ku maanyi gammwe. Njagala zi proceed. Proceed, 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 Mr. Update, proceed. Nolwekyo, enteka teka wete weri, seta aga President wange firanjala mu nyumba, nga Mr. Update wendi. Ateka tuonti isanachi. I'm a member of parliament. I'm a member of parliament. Chovana government ya badete ya gara mpangule, nga mpangule each and every polling station, nga taka ruka, nga basajja obaga na bakabe. Can you imagine? Can you imagine? Orange Mr. Update, obeda nonye namba yo, nze katonja, obeda nonye namba yo, nkuweyo kumafuta Mr. Update, nge namba yo teri yuko, banda inga munja gade nye namba kari kanjiba, wene namba mujirina, namba newe siji wandi ka mujirina, banda, hange Ssegirinya njagala nkuweyo kumafuta, osobola kutambuza emirimu ja constituency bulungi nyengeri yoli ntonda la ira kari, namba yi yao, namba mujirina, newe mba sijiba wade, namba mujirina, namba mujirine ya Mr. Update. Nolwekyo bote wetugendo kukola nchaba na Kawempe bakirizamba kule mbele. I'm their member of parliament. Bangambye Ssegirinya echo chobo tukole lako. Nolwekyo ncha tugenda ku American Embassy. Baja tutuwalira mbele. Manji baja jisobora bo. Boba gendeyo. Baji tutuwalireyo. Baji tuwale wa president. Tulabenga mungeri emu oba mungeri endala. President wafe asobola okubeera nga afuna ekyokulya. Nebe mulaba njogera nga mpita mbufunze mangu. Manjiba na abasajja batidde. Manjiba na abasajja batidde. Bayinza okujjako internet mangu mangu. Chovola Mr. Update. Nkubirira mangu mangu mbabulire kuzimu ku programs. Zetugenda okubeera nga tutambulirako. Kuzimu ku programs. Zetugenda okubeera nga tutambulirako. Njagala nguleyo omuchere. Nguleyo obuwunga. Nguleyo tugule bikinaki. Mugenda kumpa bulamu. Njagala obuwunga. Omuchere. Amatooke. Engano. Engano. Ha! Neba neba no baruguddemu mu bannange. Goma Ssegirinya okufuuka omubaka wa parliament. Nzabadde alwanirira ku lubalaza kati nyingidde. Eyo wini mujja kugisesema. Nebwe kiraba kyetaaga kuleeta private members bill ku floor ya parliament. Nti president mu impeaching era eyo nze ngenda okubeera nga nkola ki njireeta. Kugee mami Museven tugenda mu impeachinga. Wetumutwaliriza bwetuti. Ne nyingira parliament nenda ira. Motion jengendo kusoko kuleta ya kuimpichinga mwami Museven tuino muimpichinga. Nze omanche bagudeko. Bilo newe badebati ya Ssegirinya singata ingira. Ssegirinya singata ingira. Ssegirinya singata ingira. Mbabuli la tewali kuzikiza. Tewali kuzikiza. Tugenda kumuimpichinga. Mugenda kuunda ba Mr. Update. Eche chuandiko neta agaba baka chikumi mwata anubuka. Tumugobei. Parliament esoro goba president. Nesogoba goba mkulembeze we guanga. Because my Museveni tayalo ndedua legally. Ali atweta deko buetis. Norwecho mbabuli na mazima tugenda kutabuka. Manyeyo na jemubadenga mugamba kasa Ssegirinya ingi de. Na yesigenda kunyumiru wanyi na kuingira ne mukama wange Robert Kyagulanyi Center mu.
kati juki na Ssegirinya njagala kusaba bwa speaker njagala saba bwa speaker oba parliament nena saba bwa speaker nina busaba nga mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu ye president we gwanga Uganda nolwecho tewali kuzikiza tewali kuumuza twagala soko tumalo sorting out we chemmere bwe malo sorting out we chemmere then atenkwa ate kuchirala chimuku chimu chimuku chimu chimuku chimu chimuku chimu na yencha final stop eh hey. Final stop final stop final destination tomorrow American embassy encha fenaje tulaga ngaba nakawempe north ngina kubera nga nzemba kulembera ngomo baka wabwe wa parliament ngina twala cooking oil twale sabuni anaba ntwale buto twale ngano twale buunga eh ntwale engano ha banange bagenda kumpulira Mr. Update ombaka wa parliament bagenda kumpulira chino gana amanyi ge nafunya buli joge mbula kogo kankola emirimu nkugambye eyo parliament ngenda jikankanya Ssegirinya ngenda kujinyenya nyenya bwenti ngenda kujinyenya okwata kuchagula nyinga wendi Ssegirinya okwata kuchagula nyinga wendi chovola mwajja ko social media chovola ba mwajja ko social media na yemba buli atali kuzikiza so encha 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 mabuli la mazima final stop American embassy mbakwase mere atemere olokuba njagala ebere safe nyino kujiwerekera paka magere tujitwale ye wa president tumanyente mere mutuseko then enteka teka zonna zisobole okuberanga zitambula bulungi nyo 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 nolwecho Ssegirinya nkuwe njagala kuwereza yo mafuta enamba yiyo enamba yiyo enamba yiyo njitaddeko ya Mr. Update nolwecho embera bwetyo bweri abali ku the Update online page tetugenda kuzikiza paka nga Robert Kyagulanyi Ssentamu ali free Ssegirinya sobola kubera ape nga mukama wange ali incarcerated sisobola kubera mu ape netaga mukama wange kubera free netaga mukama wange kubera free mukama wange bwabera free buli kimu kigenda kubera nga kitambula nolwekyo embera bwetyo bweri embera bwetyo bweri ngena globu unga sukari sabuni buto buli kimu ngena kubera nga nchigula tulabenga president wafe abera free chetuetaga kubanga mukama wafe Robert Kyagulanyi Ssentamu bwatabera safe nange Mr. Update sibera safe sibera safe yiye namba mwanyina zenju kuteredewo 0 7 7 4 10 7 8 5 activities nyingi nyo ezigenda okutambula okulaba nga Robert Kyagulanyi Ssentamu abera free olange Mr. Update akawunga toka gulaba inzoteka mubutwa tebasobola American embassy tujesiga atenge na BS coatinga paka magere ngenda BS coatinga paka magere kumachangenza yo wa president nga ntute mmere abasajje mmere bajinemeso jingiza kanu imagine abasajje mmere ne bajinemesa okubera nga bakola ki bajingiingiza na yetu sazeewo emmere tujitwale ku American embassy tomorrow next stop American embassy twetaga president wafe Robert Kyagulanyi Ssentamu kubera free abere free akalumwa kabye atine mwagala okubera nga mumusiba diala forms nazo bagezaako okubera nga bagala bazibbe ne basajja mu mwera bisiza nnyo ate mwagale mu bene diala forms kanu imagine sabo ne diala forms bade bagala bazibbe naye kirungi diala forms za Kawempe North za Kampala districts diala forms za Masaka diala forms za Jinja diala forms za Mbale diala forms za bitundu byonna zonna zisinga ziri safe nenga abasajja baba de bagala babbe diala forms zonna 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 nga bagala bazibbe kanu imagine nolwecho tetugenda kuzikiza Mr. Update nkomiyewo the return of Mr. Update the return of Mr. Update kati atangenzo okudda nzize na amanyi nga mangi nyo olweso nga nkomiyewo nga ndi mubaka wa parliament manche kitegeza omanche kitegeza Mr. Update nkomiyewo ndi mubaka wa parliament kino kyemba dembulako madembulako parliamentary empowerment parliamentary backup yokaye byemba dembulako emirimu gitambule kati buli kimu tugenda kukirwanyisa ekitali mateeka Kyagulanyi na wangula ne mugano mulangirira kanu imagine nga Mr. Update oloza agenda kukiriza ebyo tetugenda kubikiriza eranga ababaka abalondeddwa ba NUP twaganye kibayita presidential results twaziganye tugamba nti presidential results ezafulumye sintufu
presidential results ezafulumye mfuwe fufururu. That's why tuetaga Robert Chagulanyi Sentamu, tuetaga Robert Chagulanyi Sentamu, kuberanga alangirirwanga president w'eggwanga Uganda, kubanga akalukano ye yakozechi ye yakawangudde. Norwecho ye mbera eriwo. Tuina evidence, we have the evidence. Robert Chagulanyi Sentamu won the presidential elections 2021. We have the valid evidence. Not only evidence, but we have valid evidence. Elegant Robert Chagulanyi Sentamu, ye president elect of the Republic of Uganda. Norwecho, tewali kuzikiza. Norwecho, tewali kuzikiza, tuetaga Chagulanyi Sentamu, kuberanga alangirirwa. Bwebale mokolecho, impeachment ye jamu parliament ye gwanga Uganda, Mr. Update. Era ngenda kubera nga impeachment njitandikirawo immediate nga tetunnalayira, ngenda tambuza ekitabo mu babaka ba parliament abalondeddwa batusayiningireko nti process zonna bbiri zigenda tambula, nga batambuza eya impeachment ate nga bwe tutambuza n'ekyokulaba nga Robert Kyagulanyi Sentamu alangirirwa, because tuyina obujulizi bwonna ne bweneba wa court tujja kutuuka buli wamu paka nga Robert Kyagulanyi Sentamu alangiriddwa nga president elect owa ggwanga lye bayita Uganda. Nolwekyo ye mbeera eriwo abali ku the update online page, tewali kuzikiza, tewali kuwumuza. Mr. Update, nze ndi emabega w'emizindaalo nga mbategeeza biki ebyaguddewo eri mukama waffe Robert Kyagulanyi Sentamu. Nolwekyo ye mbeera eriwo, naye nga mwebale nnyo, mwebalire ddala. Twafunye kye bayita victory eya Kyagulanyi Robert Sentamu n'enyagibwa, ne tufuna victory eya Mr. Update, victory eya Mr. Update. Naye nga mwenna abasabidde Mr. Update mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mr. Update kati mubaka wa parliament wa Kawempe North, like it or not, bannange benna wangudde bali ku oxygen. Tebana kiriza nti akalukaba meze na uba linga mwa M7. Baba gamba nti mune wawangudua, bachara babi baba bulira. Munange wawangudua. Kati Mr. Update, mugena kunda banga nyingi na parliament ya gwanga Uganda. Nga Mr. Update. Nga Mr. Update. Nyingi na wali kumuliango. Mukagato kanga kamu sonso. Mr. Update bankwasa kuruhani nga ndaira. Mr. Update wali ku floor ya parliament olumalo okulayira bwenti bweto nga nteka u pressure speaker, twetagane president wa fe alayire Robert Kyagulanyi Sentamu. Twetagane president wa fe alayire. Nolwecho echo chemu ino kumanya. Nolwecho NUP government yegenda kubera mu ntebe. Speaker wa parliament agenda kubera wa NUP. Like it or not, because NUP fetuli mu driving seat. Ya demo M7 yerangiride na yemba bulira mazima, mbabulira mazima. M7 yerangiride, mbabulira mazima. President gwetumanyi eyalondeddwa abantu bamuyita Robert Kyagulanyi Sentamu. President eyalondeddwa abantu bamuyita Robert Kyagulanyi Sentamu. Nolwecho nafenga ababaka ba parliament tuyina okulayira nga tulayira ne Robert Kyagulanyi Sentamu. Bwe tubadde tulayira na Robert Kyagulanyi Sentamu, tetujja kulayira. Mukiraba mutya? Tetugenda kulayira nga Robert Kyagulanyi Sentamu talayidde. Tulayira naye. Era Robert Kyagulanyi Sentamu yayina okugulawo parliament ey'ekkumi n'emu. Parliament ya 11 Robert Kyagulanyi Sentamu ya ino kujigulawo. Mukiraba mutya? Nze ngambye baganda bange betwawangudde, tetulayira nga Robert Kyagulanyi Sentamu talayidde. Tulayira naye. That is my suggestion as Mr. Update. Tulayira ne mukama wa fe Robert Kyagulanyi Sentamu, era parliament ya 11 ya jigulawo. Yaba president wa 10 but parliament eye 11 yagenda okuberanga ajigulawo. Echo mukiraba mutya, Mr. Update? Okutesa kwange mukulabye mutya? Mukulabye mutya? Tulayira naye. Ewatali echo, Mr. Update, sijja kulayira. Nkiddamu, ewatali echo, sijja kulayira. Kubanga Robert Kyagulanyi Sentamu tulina okulayira naye. Nolwecho embeera bwetyo bweri, abali ku the Apple Sonani page, tetwagenze mu struggle lwa bifo, twagenze mu struggle for the bigger cause. Nolwecho
Robert Chagulanyi Sentamu bwabanga ye yalonde duanga na fefena tuchimanyi tuina kulaira na ye neba na Uganda bonna majority bagamba ye yalonde dua ye yalonde dua nolwecho tewali kuzikiza wama mungambia enti that's a good idea Mr. Update tolaira anga Chagulanyi tana laira actually ya ilano tusoka ya ino kutusoka they nafene tulaira Saja wangu dakaru kenga muka nyaga tulivu wala nolwecho embera bwete weri abali ku the update so 9 page embera bwete weri abali ku the update so 9 page orange Mr. Update ebyo byama tobi mosoro nedda tino bakumira mukumanya mumaze banga dene nyonga internet bajija komanoza lwachi bajijako tweta gaba bera weya nte tugenda soyalinga ini nga president wa feta soyalinze ini hata Mr. Update ne mobabu ulire chiriwo muino tambula no kumanya muino kutambula no kumanya Bobi tulaira na ye kubanga yalonde duanga president owe guanga Uganda gundiye nenyagibwa winiye nenyagibwa katimuwa gana tuweba kebweba situbirao nuruwecho nuruwecho embera bwete bweri abali ku the update online page tuswearinga in ne president wafe Robert Chagulanyi Sentamu nuruwecho wama mungambie Ssegirinya chakabinyo mungambie Ssegirinya that's a good idea nuruwecho internet keko miyewo katude mutambuze programu zo na muzifune bulungi nyo ezi tambula no na manyi g'abantu nokubiranga tubategeeza enteekateeka zonna nga bwe zigenda okubiranga zitambula naye nga kyannaku nnyo kyannaku ddala president waffe ali encarcerated ewuwe tebamukkiriza kutambula tebamukkiriza kwetaaya tebamukkiriza kutambula nolwekyo embeera bwetyo bweri president waffe yembeera gye bamutaddeko mwe abali ku the update so 9 page diala fomu zonna weziri era tuzirina bulungi nnyo diala fomu zonna weziri mwami byabakama oba yagala okumanya nti fetwa wangu dakalukano atugambe diala fomu zonna muzirete fetugenti tupresentinga yo bujulizi obulaga nti fetwa wangu de akalulukano nolwekyo basajja mwe mwerabisiza nnyo basajja mwe mwerabisiza nnyo basajja mwe mwerabisiza nnyo so yembera eriwo yembera eriwo Mr. Update twagala kuwerezayo ku buyambi twalire president buyambi okay twali tabu enamba najibateredde koda Mr. Update atenda kuzozo nazo na nakuzozo na enaku zino zonna mbadde Mr. Update mumpuliza enamba zizo nazibateredde koda zino 7713 ne zino 704 33640 2 02 embeera bwetyo bweri kakati Mr. Update ngezaako kulaba nga ensonga zonna nzibategeeza bulungi nnyo tulabe nga buli kimu tusobola okubeera nga tutambulira wamu mu ngeri emu oba mu ngeri endala nolwekyo bwetyo bwe tugenda okutambuza diala fomu zonna weziri omusajja ayagala tayagala alina okubeera nga atulangirira ayagala tayagala alina okubeera nga atulangirira koza akalulu fe twakawangudde nga bola Mr. Update nawangudde ne mukama wange Robert Chagulanyi Sentamu yawangudde ne Robert Chagulanyi Sentamu yawangudde ogamba otya Ssegirinya nti yawangudde nti ate mukama wange teyawangudde statement yawa makulu Ssegirinya yawangudde mukama we teyawangudde ate nga mukama wange gwebasinga okwagala okusinga nze nze abantu ne bampa ate mukama wange ne batamuwa mukola statement ezibalabisa bannange Ssegirinya n'empangula zake n'awangula kazibwe bashiri mbazira n'awangula joro senyonyi n'awangula niono irudamani n'awangula ate n'ogamba nti mukama wange teyawangudde tetugenda kukkiriza twetaaga Robert Chagulanyi Sentamu kubeera ng'alangirirwa mbabuulira mazima nyina capacity and the capability okwogera ku nsonga zino because I'm now a legislator. I'm now an elected MP Kawempe North constituency. Tewachali kubuza embera bwetyo bweri. Nako olwenkya tutwala mmere ku American Embassy. American Embassy tukimanyi ejja tuyamba etwale mmere
ewa mukama wafe Robert Kyagulanyi Ssentamu aleme kufira njala mu nyumba. So bweti embeera bweri nja kuba nkomawo mbabuli programu zonna nga bwe zitambula, ngenda soka mpumulemu katono nnyo, ngenda kubaletera update eri ku president waffe embeera kijali mukati mukaseera kano. Nolwekyo ngenda soka mpumulemu katono nnyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala.